Daina ndowooza nansonyiwa ngenda kusuula wano nsobole okweyongerayo kubanga mbalamu obudde ate okumala okutuuka ewaka ate nkomewo ngende ku mulimu mazima gali nti obudde tebugenda kummala. Kati ekiteezo onakundeka mukubu. Ogenda kufuna boda ogende kuba kati wentuukira eri ewaka mmale nkomewo ngende ku mulimu golaba obudde bijja ku boda ng'olina emmotoka. Obwedda abantu ku amasimu nga ganzita nyina kadiru kensubi ate nkasubirako ssente nnyingi eziyinza okubaako newezinteeka. Sigenda alinnya boda. Kati ninye boda ng'olina emmotoka. Tugenda ontwala ewaka omala ovuga ogende ku mulimu. Nze nanjogera ku ssente. Okay, no, lindako. Singa mbadde ng'olubuto lunnuma ngenda kuzaala ne bakuyitira omulimu ogwo. Anti tiri kuluma. Njogera ku ssente. Nina omulimu nadiru gye nsuubira bankubidde ku dda amasimu n'okutuukayo nsange ate nsubirayo akasente kangi kalina bwe kanteeka. Kwata bodaboda ogende nze nange ngende nsange omulimu ogwo. Sigenda girinnya. Kati empaka zaaki? Sigala linnya boda. Navuga ntwala ewaka. Ogenda linnya boda? Sigenda girinnya. Kikino emmotoka tugende ewaka. N'empaka zaaki? Empaka zaaki waba kizaina? Nkugambye linnya bodaboda esobole okwanguya kutwala ewaka. Nange ne nkugamba vuga emmotoka kati ninnya boda ntuyina emmotoka waka. Bangi abalina n'amamotoka bagaleka ne magalaji mu parking ne bakwata bodaboda ne zibatwala ku mulimu. I know. Kati anti kulinnya bodaboda okutwala ewaka nze ngende nsange ssente. Nvuga ntwala ewaka. Uzayina buzibu ki? Kyogera tosobola kuntega kye nkugamba. Nakubaire twatandise olugendo nga tuli mu kaaya na bukaaya. Nze siraba lwaki tonsaasira mbere no nga ndowooza teba mama singa olunaku lukya nonjagalako nga bwe nkwagala.